Noli mola vengo bayo, makumba lenga bamu nyago, kalendu wali kukita.
kanatera kubuza wembise kazimikuru yanga kali wewe kwajenze kitwa kalimu genda mu nkoko kwanje n'amata n'engulido kuziba ngirazi sakutuko nono abaganda bagera n'olugero jikabaka tataraye agalenza gabujja omunyama bannange gekasakiriza gakekula kabere baganzi segavawe babujja omunyama nabange bennakiro obunaku obunaku mukukwaya nnyo ifuna ekisambu ekirala endima mbolanga nyimusa abaana kwabalinde ewedde mulinjula nkuludde birimba abaana kwabalinde ewedde mulinjula nkuludde birimba nobanga onookwali okuzibu nefunye olugendo okulima kiriddamu kifuuka ekibira omwana wa namyalo ndayira mugenyini lifuuka eddungu kawe twalizanga okujja ebisinga obutono ebirala mu birime luli ng'entutuno zituuse enzali emulimanya ginnanga semba kuyaggwe nennakalama mujjanga ne muyamba emirimu wendiba nfunya kisambu ekirala nga weesawo we muzimba ensujju zezankuwera bw'oba omuyala zosoosawo olibeerwa nsonga olulanda ne zisuula obuntu n'obugubi okulyanga oli bubi kale mazira nkuwadde omulimu n'onyasiga zitajja kufumba kube nkubuulubundi okukka ng'abaana kutukunya bitundu bwe mulagale okusaba tandika okunoonya obuzibu okunasiga emmere n'ensonga enennene tunakuolanga tulyoke tulabadde omuzira alijja n'atugamu okusaka tulyoke tumubuuza ensonga zibalibako kyava ekwewu yimbe mutegedde abantu wensulasula kukulima kanekivuddeko ey'ensonga ennimiro yakuka ennimiro kati musaana kwekendereza omukwano ku siringi mpaawo olabanga bwe mwali akubeera awo ddubokere nkubaawo oliremerawo kwembuyaga ndabyenkuma abafudde ebintu n'abamu tebannatuuka ku byoyo abalala abalwadde bayi kyokka ennimiro y'okubanga kasirikandese ekimala naye bwe waalibaawo ensonga yogedde ne mugamba omulala kati nasenguseeyo ekkubiro ne wensula sikyawooterako ngingira kiro nga nswera nenkeera mu nkoko ng'akalimu mwebale abazadde n'ennyo mu mwoyo mwebale nakunkabirako lwendo wensula nkukkuluma omuntu era n'ogyedde Ama's Closet ffe tukyasinze okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt,
Vietnam n'amawanga amalala. Omukyalo omwambazi omulungi ayambala naffe. Yino Chikaya College School. Essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya ddene boarding. Mix y'abawala n'abalenzi. Senior 1 paka senior 6. Balina library, science, ne computer labs byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, co-curricular activities. Kone section y'ebyemikono, omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self-contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe ze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Chikaya Bulenga Mitiana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 070 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at B is a hotel and bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with B is a hotel and bar. Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala kulikodinga luyimba ku Plan B Records. Tulikodinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan B Records.